Kamuswaga, Apple Sansa Kamuli Okubi. Alabu dawa, malaga sama samane vigamu kuwa Kamuswaga, uchikomi mbagira uo. Waluwa reporter, ezwade zifuruma kucha kocho kwe kutuwa kubuganda. Chimashadi za kocho kutani kwa kukosu uli mbalu wayo kumikolo ya mitongoli. Bende la sako kutukizo kukosu uli kocho mbitundu vino. Awabesi vide mawili, ya kukosu sechigambo, ntivali buoro koso. Kamuswaga gamantizo ngambe zivungesebwa era na wamagezi laba benyigide mwecho okuchusa munkola amanyi gabwe bagateke mbyokwe kulakulanya mbasaba bandi malite kubyokwe kulakulanya basobole oba abantu basobole okuva mu bwavu. Pokino Vincent Mayiga ategeza nti ko kitundu kya Buganda kyokanga sagali anjawulo okuva ku malago na kino kyesigamizwa ku ndagana yakole mu 1896 nga yawakoche nkizo okusigaza byobuwangwa bwayo omuli n'omukulembeze waabwe aweebwa ekitiibwa ekyobwa Kamuswaga. Samako Kiyo ni muganda wa Jjunju yalwana olutalo olwawangula Buddu n'aggyawo Abanyoro. Kkooki eno yaliwo era biwawandiikibwa bitugamba nti Kabaka yatuma Luzige atajja atuuze Kamuswaga. Nze sikyali kituufu ndowooza ajja abuuze ku Kamuswaga ng'amaze okukola ki okuwamba Obuddu. Obwa Kamuswaga buli kenteekateeka gye bukoze ngeno ya kutumbula ebyobulambuzi, okutumbula ebyabavubuka era nga bagenda kuteekawo n'etterekero ly'ebyobuwangwa. Tuzimbyewo ekifo eky'obulambuzi ebiraga obuwangwa bwaffe obw'ekkooki gye tuyise Kkooki Kalicho Museum. Obwa Kamuswaga mu kiseera kino buli mukujaguza okuweza emyaka 11 bukya atuzibwa ku ntebe. Abakyala tweyagala ow'ennuguti mutee.